بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وسار بهدي إلى يوم الدين أما بعد tumubaza ekitiibwa Allah akyatuwadde omukisa gw'obulamu tumusaba atuwe okumanya biki byayagala okubeera nga tukozesa obulamu bwe bwakyatuwadde tuzzaako okusaalira owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga tukyagenda mu maaso n'okubeera nga twejjukanya mwaka guno Allah subhanahu wa ta'ala atuleetedde ebiseera eby'ebbeeyi ennyo bye tulimu, era nga mu biseera ebyo mwe muli olunaku olukulu olw'ekkumi, olunaku olw'okusala, era tukubiriza abasiraamu bonna Allah bawadde obusobozi okubeera nga basobola okusala babeere nga basala olunaku olwa Eid, ate era babeere nga basala. Kyetwagala okubeera nga tutunuulira mu ddakiika entono ennyo zino ze tulina, tukimanyi bulungi nti olunaku olwa Eid al-Adha lugenda kutuuka ku lunaku olwokutaano insha Allah, era nga olunaku olwa Eid ebiseera ebisinga bwe luba nga lukwataganye n'olunaku olwokutaano, abasiraamu abamu basoberwa butya bwe baba bagenda okubeera nga bayita mu biseera ebyo. Ku nsonga eyo ng'olunaku lwa Eid lukwataganye n'olunaku olwokutaano, era nga ffenna tukimanyi bulungi nti olwokutaano ye Eid eya buli wiiki Allah subhanahu wa ta'ala gye yatuwaffe abasiraamu. Kati ate ne lukwatagana ne Eid ey'omwaka nga Eid ey'omwaka guno bwezze nekwatagana n'olunaku olwokutaano, tukola tutya? Tulaba hadith eva ku Zaid bin Arqam radiyallahu anhu ng'atugamba nti anna Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu sa'ala, Muawiya bin Abi Sufyan yabuuza Zaid bin Arqam, n'amubuuza ekibuuzo n'amugamba nti hal shahadta ma'a Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam idayn ijtama'a fi yawmin wahid, waliwo okwo ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Idi bbiri ne zijja nga zikwataganidde mu lunaku lumu, amakulu nti ekiseera kyatuukawoko mu kiseera kya Nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Idi eya buli wiiki nga lwe lwokutaano nekwatagana ne Eid ey'omwaka nga Eid al-Adha oba Eid al-Fitr. Zaid bin Arqam n'amuddamu n'amugamba nti naam, kituufu kyali kibaddewo. Muawiya bin Abi Sufyan n'amubuuza nti kaifa sana, owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam embeera eyo yatuukawo yakola atya? Abasiraamu yabagamba kweyisa batya ku lunaku olwo? Qaala, n'abeera nga yamuddamu n'amugamba صلى العيد ثم رخص في الجمعة، صلى العيد ثم رخص في الجمعة. owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yajja n'asaaza abasiraamu eswala ya Eid, ate era n'abagamba nti abawadde olukusa oba rukhsa okuwoya yagadde okusaala juma akomewo akole ki? Asaale juma. Oyo anaaba tasobodde kudda kusaala juma n'amulagira asaale swala eya dhuhuri mu maka ge, n'abeera nga yabagamba nti man shaa an yusalliya falyusalli, ayagala okusaala juma akomewo mu muzikiti akole ki? Agisaale. Anaaba tasobodde kukomawo okusaala juma akole ki? Asaale swala eya dhuhuri mu maka ge. Kati ebigambo ebyo mikulu nnyo eri abasiraamu okubeera nga bakitegeera singa swala ya Eid ekwatagana ne Eid eya buli wiiki, omusiraamu akkirizibwa okudda wabanga yasadde wabanga yasadde swala ya Eid ne imaamu, akkirizibwa waba yagadde okukomawo ku swala ya juma n'akomawo n'asaala juma. Wabanga kimukaluubiriza olw'obuwanvu bw'olugendo nti amaka ge gy'abeera wala n'omuzikiti, ate akava ku muzikiti ataddeyo, obusiraamu bwamuwa rukhsa, bwamukkiriza okubeera nga
asalira eswala ya dhuhuri mu makagi. Ne batugamba nti man hadara salatul eid fayurkhasu lahu fi adam hudhur salatul jumaa, omuntu asadde swala ya eid bamuwa rukhsa waba yagaddi obutakomawo ku muzikiti kusala swala ya juma, wabula wayusalliha dhuhran fi waqti dhuhur, wabula asobola okusala eswala ya dhuhuri fi waqti dhuhuri obudde bwa dhuhuri butuuse. Wa in akhadha bil azima fasalla ma'a an-nas al-juma fa huwa afdal, wabula singa aba akkiriza ne yekalubiriza n'akomawo ku muzikiti n'asala n'abantu eswala ya juma wadde nga yasadde eswala ya idi ku makya, kyekisinga okuba ekirungi. Kati ekyo kyetusoose okutegeera mu hadithi eyo nti omuntu waba yasadde eswala ya idi ne imamu, Allah n'omubaka we sallallahu alaihi wasallam bamuwadde orukhsa ne bamugamba asobola obutadda ku juma, wabula eswala ya dhuhuri esigala emubanjibwa alina okugisalira mu makagi wabanga tasobodde kudda kusala ki juma. Wabula oli agenze ku muzikiti n'asala juma asinga oyo asigadde waka n'asala eswala ya dhuhuri. Ekyokubiri, man lam yahdhur salatul eid fala tushmiluhu rukhsa, omuntu ataasadde eswala ya eid ku makya ate ye rukhsa luno lwe bawadde abaasadde eid okusalira ewaka dhuhuri ye taluyingiramu kubanga ye teyasadde ki, teyasadde eswala ya eid. Luno rukhsa luweebwa omuntu oyo yekka eyeegasse mu kusaala swala ya eid, yakkirizibwa okusaala mu kifo kya juma n'asaalamu eswala ya dhuhuri mu makagi. Naye bw'obanga gwe ate eid tewagisadde, ate tugamba nti baatukkiriza nti juma wekwatagana ne eid tukkirizibwa okusaalira dhuhuri mu maka gaffe, olwo olukusa lwaweebwa oyo yekka eyasadde ne imamu eswala eya eid. Ekyokusatu, yajibu ala imamu al-masjid al-juma, kyateeka ku imamu w'omuzikiti ogwo okusaaza eswala ya juma ikamat salatul juma dhalika al-yawm. Ate imamu ye amateeka ge gaawukanamu, ayina okujja wadde nga yasaazizza ku makya idi, ayina okudda ku muzikiti asaaze n'eswala ya juma. Lwaki? Kubanga ate ye wali abasiraamu bangi nnyo abataasadde idi nga bo bajja kujja ku muzikiti kusaala dhuhuri oba salatul juma. Kati imamu agamba nti nze nasadde idi sigenda kuddayo kusaaza juma, abasiraamu bangi bajja kusuba okusaala juma. Kati ne kiba nga imamu ye imamu alagiddwa akole ki? Ajje wadde nga yasadde salatul eid ate akomewo asaaze abasiraamu, atuukirize obuvunaanyizibwa obwamukwasibwa obw'okubeera nga ye imamu yalina okulembera abasiraamu. La yashra fi hadha alwaqt al-adhan illa fi almasajid allati tuqamu fiha salatu aljumaa. Omuntu yenna agenda okusaala salatu dhuhuri ng'asaalira ku muzikiti ogutasaaza swala ya juma tagwanidde kubeera nga yaziina, kubanga okwaziina kukowoola bantu kujja kusaala, ate abantu jjukira Allah yabakkiriza okubeera nga basaalira mu maka gaabwe. Kati oyo agenda okusaala dhuhuri nga tagenda kusaala juma, oba omuzikiti ogusaaza dhuhuri nga tegusaaza juma, tegwandiyaziinye, wabula bandibadde bakima bukimi swala ne babeera nga bakola ki? Nga basaala. Ekisemberayo ddala, alqawlu bi anna man hadara salatu al-eid tasqut anhu salatu al-jum'a wa salatu adh-dhuhr dhalika al-yawm qawlun ghayru sahih. Waliwo abagamba nti omuntu yenna singa idi ekwatagana ne juma, omuntu n'asaala eswala ya idi ne imamu, nti swala ya juma temukakatako ate ne swala ya dhuhuri temukakatako. Ekigambo ekyo kikyamu. Ekigambo ekituufu kikiri kye tusookeddeko ne tusoma ne tugamba nti nabbi yakkiriza abantu abajja ne basaala eid naye emabega we yabagamba nti abayagadde okukomawo okusaala juma akomewo, naye abatasobodde asaalire dhuhuri mu maka ge. Kati n'olwekyo ebigambo ebyo twagaddemu pointi enkulu emu, kubeera nga tukimanya
nti singa Eid olunaku olwa Eid lukwatagana n'olunaku olwa Juma, omusiraamu akkirizibwa okusaalira dhuhuri mu maka ge ku biseera bya Juma wabanga tasobodde kudda kusaala swala ya Juma ne imaamu. Naye oyo avudde ewakaawe n'akomawo n'asaala swala ya Juma wadde nga yasadde Eid, ate ye yasinga okufuna empeera ennungi. N'olwekyo omwaka guno tukimanyi bulungi Eid al-Adha ekwataganye ne Eid ya Usbu, lwe lunaku olwa Juma, era abasiraamu tunaaba tutuuse ku lunaku olwo tusobola okulondako ku ebyo byonna bye tuwulidde, imma okusaala salatul Eid tukomewo tusaale ne salatul Juma, oba okusaala salatul Eid emabega wa imaamu tusaale salatu dhuhuri mu maka gaffe, wabula tetugeza ne tugaana okusaala Juma ate ne tugaana n'okusaala salatu dhuhuri, kubanga salatu dhuhuri swala ya faradha, swala ya bwateekwa. Toyina ngeri yonna yosobola kugamba nti engeri gye nasadde Eid ate kati sigenda kusaala Juma ate sigenda kusaala dhuhuri, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ajja kusigala nga atubanja, wabula ekituufu kwe kubeera nga either tukomawo tusaale Juma oba ekiba nga kitukalubiriza tusaalire mu maka gaffe eswala ya dhuhuri. Hadha wallahu a'lam. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atwongere okubeera nga tumanya mu ddiini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.